okujjako ensi ye gye yakolera nga president. President Mkapa abadde musaale nnyo okulaba nti region ya East Africa efuna emirembe. President yagambye era alagidde nti okutandika ne leero flaga ya Uganda ne flaga ya East Africa mu Uganda ne mu bitebe bya Uganda ebiri mu nsi ezebweru ne consular offices ziflyinge mu makatikati gye bayita half mast okumala ennaku ssatu okutandika olunaku lwaleero ekiragiro kino lwekikoze eki lwekifulumye. Abekisinde Generation 7 abali wansi w'ekibiina ki NRM.